Akulira ebyamawulire mu Bwakabaka bwa Buganda, Oweekitiibwa Noah Kiyimba nga y'akiikiridde Oweekitiibwa Nankindu Kavuma, Minisita w'ebyobulamu Buganda, agamba nti omuwendo gw'abafuna akawuka ka mukeneneya basinga kuva mu bitundu bya Buganda mu Uganda yonna. Uganda yesinza abantu abali ku ddagala ARVs. Tuyina abantu abasukka 250 abali ku ddagala. Buganda yesinza abavubi. Yesinza abavuzi ab'ebimotoka bino ebinene biri kululana, ate bo bamanyi buli we batuuka we basimba nga banoonya engeri gye beemalako empewo. Kaakati awo akabaate weekali. Ate era batutunuulira ne bannaffe bano abatunda akaboozi, ng'eryo lye limu ku kkubo mukeneneya ono w'asinga okuyitira bannaffe abo, era abasinga bali wano mu Buganda. Ono agamba nti ebitundu nga Wakiso bye bisinga okubaamu abantu abakwatibwa akawuka kano, ng'abantu 6 buli mwaka be bafuna akawuka kano, kyokka ng'ebitundu bya Kalangala bye bikyasinze okubaamu abantu abalwadde. Abantu abasinga okukwatibwa akawuka ka mukeneneya abantu abasukka 6 buli mwaka, kumpi abantu abakunukkiriza 7 abapya tebabadde na mukeneneya naye ne bamufuna mu mwaka. Kumpi kiba kyegeza nti Wakiso ekunukkiriza kutuuka mu mutwalo. Ndipo tutunuulira disitulikiti ey'Ekalangala yesinzaamu okubaamu n'abantu abalina akawuka ka mukeneneya nga bali ku bitundu 16 ku buli 10. Kitegeeza ki? Nti Ekalangala buli bantu 10 abantu 16 balina akawuka ka mukeneneya. Wana tutegeezezza nga Buganda we yeeyongedde amaanyi mu kulwanyisa akawuka kano okusobola okulaba nga batuukiriza ekiruubirirwa eky'okukamalawo we bunaatuukira omwaka gwa 2023. Alaze ng'obwavu n'omwenge we bisinze okusiba obulwadde buno mu bantu. 9 ku 10 nga beekebeza. Abantu 9 ku 10 abazuuliddwamu akawuka nga bali ku ddagala. Abantu 9 ku 10 abazuuliddwa abali ku ddagala ng'akawuka kasse. Kakati ekipimo ne kirinnyisibwa nti katuluubirira abantu 9 mu 5. Era nga enteekateeka ekitongole ky'ensi yonna ekya UNAIDS eri nti omwaka ogwa 2023 we gunaatuukira tube ng'akawuka ka mukeneneya tukalinnye ku nfeete n'ebiragalalagala. Nti abantu abamu bwe bamala okunywa omwenge akabisi ne kalinnya ku mutwe abatakyalina kyasosola. Ono akubiriza bamaama abali embuto okumanya butya we bayimiridde beewala okusiiga abaana akawuka kano, era n'abavubuka okujjumbira enkola ya ABC n'okwekebeza. Olina olubuto mu ddwaliro bakukebera ne bamanya bw'oyimiridde ne bakuwa eddagala ery'olubuto, kyokka ate ne bakuwa bw'ozuulibwa ng'olimu obulwadde bwa mukeneneya ne kiyambako okuba nga bamanya embeera zo ne bamanya na ddagala kiri bakuwa erijja okutangira omwana oyo. N'olwekyo abakyala abalina embuto mwenna tubakubiriza mugende malwaliro munywe eddagala. Kubiriza abantu ku nkola okujjumbira enkola eya ABCD ABC strategy nga muno mulimu Ivwanyana KTV amalindirire.